bamuyita Yesu, bamuyita Yesu, atale moi, atale moi, bamuyita Yesu. Bamuyita Yesu, bamuyita Yesu, atalema, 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 Yesu, atalema. Tuwaye, tutandise na amaloboozi amalungi ago ag'abavubuka ba Canaan Gents. Olwaleero bwe tugenda okubeera nabo ku bench, omu ku bo agenda kubakiikirira. Nkwaniriza nnyo eno program Tuwaye gye tusuubira nti ejja kukyusa ebiseera bya Uganda eby'omu maaso. It is a beautiful Saturday evening, so just sit back and relax. If your week was wacky, I tell you, eddako ejja kubeera better. Do not worry. Ku bench nina Samuel Lubwama, omu ku bavubuka ba Canaan Gents. Sebo nsanyusa okukulaba. Nange sebo. Muli bulungi? Tuli bulungi. Mpulidde muyimba awo munyuunyuutiza amaloboozi. Taata. Ebigambo bitambula bitya? Tebibadde bibi, Mukama mulungi. Akyabakoze bulungi. Sebo. Kozi oli mulokole? Ndi mulokole. Owa Church of Uganda oba bano ba Pentecostal? Abakuba omuziki ne babuuka mu kanisa ne batendereza Mukama. Simanyi enjawulo ezibalimu. Waliwo bali aba Church of Uganda bagamba bazuukufu. Okay. Kati oba ate waliwo abalala oba bosi bazuukufu bulungi naye newe ebyo byanzikiriza. Sijja kubigenda mu kiwanvu. Canaan Gents, tubuulire mmwe baani omanyi nabalaba ku awards ezakasembayo eza Vig eziweebwa abantu abali mu kategori ya gospel. Yeah. Ennyimba ezitendereza Katonda. Mm. Nga ndaba mututeeka engule bbiri, awards bbiri. Ningamba abavubuka bano nali nabalabako ku GXP program yaffe ya wano ku NTV. Naye nenyongera okubafunamu obwagazi interest. Mm. Nensalawo mbayite ku bench. Tubuulire mmwe baani? Yaffe Canaan Gents tuyimba a capella music, you know, music. Ona a capella. Amaloboozi. Atalaaga bivuga. Yeah. Naye mpulira mukolamu ebyuma byammwe awo. Mpola lumu na lumu nga ebiseera ebisinga nga akola bass yatera okuba instruments zino agenda n'ayingizaamu beats wano ne wali okuba ng'ekintu kiggumivu ng'era akiwuliriza kino. Kye bayita akapera. Akapera music. Okay. Yes, sir. Canaan Gents kye mukola? Ye taata. Muvaawa. Muli bavubuka bannaakulabye eri mu kiyaaye muvaawa. Nedda sebo. Group eno yatandikira Uganda Christian University ku Mukono, UCU Mukono. Ya twatandika 2011 awo twali tuli mu mwaka gwaffe ogusooka ku university. Fena twasisinkana ku mitendera gya njawulo bwe twajja okukwatagana. Vision ya group twatandika abantu bataano. Bwe tutandika abantu bataano, abavubuka be mulabye bayimba si be basookera mu kintu kino. Twatandika abantu bataano abaasooka, naye ebiseera ebisinga ojja kwesanga nti omuntu omu ayinza okuba nga tategeera vision ya kintu kimu ekiruubirirwa, neyeesanga nti tagoberedde mitendera, neyeesanga nga ate tasobola kibeeramu nnyo oba kiwangaaliramu. Akyegobamu yeko oba gwe wagoba? Ebiseera ebisinga omuntu yeegoba oba embeera neetuuka nga emusanga nga tasobola kubanga enkyukakyuka neemugoba mu kkubo lyayo. Yeah. Naye ebiseera twayimba okusooka waliwo talent show eyali ku Uganda Christian University. Olunaku lw'okwolesa ebitone? Okwolesa ebitone. Bwe tumala okuyimba buli kimu kyagenda bulungi. Naye nzijjukira ebiseera ebyo twali tugambye nti tusigale ffenna nga tuli wamu ng'ekibiina. Ojja kwesanga ebiseera ebisinga bwe tubeera ku yunivasite eno, omu ayina kosi endala gy'okola, nange nina kosi endala gye nkola. So ne twesanga nga
tusisinkana olweggulo nga tumaze okusoma ebitabo byaffe ne tulyoka tugezaamu okuyimba ennyimba ze tuyinza okukola wano na wali. So ebiseera ebisinga bwe twamala okuyimba okwo okwolesa okwaliwo okw'ebitone abavubuka nga tebakyayina budde bu practicing ne twesanga nga ekibiina kigwa yeetaaganga buli kaseera okola rehearsal buli kaseera buli kaseera kubanga ebintu bingi bikyuka amaloboozi gakyuka kiringa bw'onaagamba nti ogenda mu gyimu oyagala kukola mubiri naye n'eddoboozi lyetaaga okukola buli lunaku buli kaseera libeere nga livaayo bulungi so ekyo bwe kyagaana neneesanga nga tulina okufuna abantu abalala ng'ekibiina balina bakyagala oba mwabasibako kisibe abaasookawo bano be mwafuna abalala betwafuna abalalakati bano bewaze nabo bwe muyimbi nja kubuulira ekintu ekigenda okwewuunyisa nsisinkana omukulu Andrew Peter Nyombi ne Mark Tugume nali nva mu lecture room nva mu my evening lecture nsembera maaso ntambula mpola mpola ne mpulira abantu abayimba mu kawairo ebbanga eryekubyeko okuva we nali nsomera ninga ne nkimanyi mu Uganda Christian University temuliimu any acapella group temuliimu kwaya yonna eyimba ennyimba zino ez'amaloboozi so nekinkakatako okusembera mpulirize baani bano abayimba bembadde simanyiiko mu ssomero mu yunivasite eno so bwe ŋŋenda okusembera ekyanneewuunyisa baali bantu babiri naye bwe nali ewala nawuliranga amaloboozi ana oba ataano naye nga buli kaseera mbasinkana ku campus ku compound ne mbabuuzaako ogamba ki gigenda gitya naye nga tetwogeranga nnyo kati neetandika okusinkana omu ku omu ku mutendera gwa njawulo nasooka n'omukulu oyo Nyombi bwe namugamba nti waliwo ekiteeso kino twandiyimbye naye nga tuyimba ennyimba ez'amaloboozi ekijja okwewuunyisa Nyombi oyo omusajja arapinga ebintu ebyekivubuka hip hop bye yali akola naye ng'eddoboozi mweriri so bwe namugamba nasooka nsekerera nga naye antunuulira agamba naye mu butuufu saamu asobola okuyimba so bwe namaliriza n'ennyombi n'agamba kale tujja kigezaako mu luwummula kwe kusisinkana Mark Tugume naye ne muyitiramu ne mubuulira ku idea mu bufunze muli sa mu Lubwama gwe Mark Tugume Andrew Peter Nyombi ne Alvin Tashobya yeah. Kati abo we mala okubasisinkana ne tutandika abantu basatu naye nga music ono anyuma nnyo naddala bwe mubeera abana nga waliwo akuba liri eddoboozi eddene abasinga lye bamanyi nga bass abaana lwe mumalayo amaloboozi gali amaloboozi gonna bwe gaba gaweddewo ya ennamba endala ezigenda nga zeeyongeramu ziba zinyumisa kintu oba kukinyweza naye nga ekisookerako ddala ddala gaba maloboozi ana omanyi bwe nabalaba ennaku zino bagamba abavubuka batandike ekyokukola mutandike emirimu naye nga abavubuka baga emirimu giriwa fakitoleete waliyo yunote tulina kapito wakutandika naye nendaba abavubuka balina oba nammwe kyemwalina mubirowoozo kapito mwalina owamaloboozi kati mbalaba ku pate babayita ne babasasula ne ku sente ekiruubirwa kinene kyali ki vision enene vision ya gurupu nga etandika yali nti omanye ebiseera ebisinga bw'olaba abantu nga bakola ekintu kino owulira nga kikukakatako nye oli bw'aba akikoze nze sisobola kukikola jjajja wange baali bamuyita Robert Kyewanula yeyanjigiriza okuyimba naye nga muyimbi wa kwaya ya yali muyimbi naye wa maloboozi ng'akuba n'ebivuga naye ebiseera ebisinga nga mu ssomero ntya okuyimirira katuuti neetandika okuyimba nga buli kaseera bwe ndaba abayimba sisobola kuyimirira katuuti nga ndaba batya naye nga mpulira nkisobola munda munze ya kati bwe nalwanyisa ekyo ekyali kinemesa okuyimba munda neneesanga ng'ate neegasse ku bantu abaagala okuyimba so mpola mpola talanta neegenda ng'ekula talanta neegenda egula naye nga vision ya gurupu eno yali nti anakapela gurupu
ekibinja ekiyimba ennyimba ez'amaloboozi nga naye tokoma ku kuyimba buyimbi naye bw'oba oyimba waliwo afunamu message kubanga nange nina gwe nalaba eyali akikola nengeti nga inspired nofuna omuliro ogukikola nange munze so ebiseera ebisinga egundi yaffe eri nti bwe tuba tuyimba leka tubeereko omuntu gwe tukwatako mu ngeri emu oba endala ekisooka ekibiina okubeera nga nti it's a gospel a capella group muyimba nyimba zanzikiriza nyimba zanzikiriza twagala nnyo abantu baba bawuliriza bye tuyimba oli alabe nga asembera kumpi ne namulondo y'ekiseera Mukama Katonda kwegamba aleme kubanga awulidde buwulizi ddoboozi ddungi naye ng'ayina kyayizeemu mu luyimba lwawulidde oba mu maloboozi gawulidde abavubuka bebagadde bayimba ekyasente tekyali ku mwanjo kizebuze ennaku zino naye nga twakimanya ebbanga welinaagenda nga liyitawo reach a point tulabe nga era essente zigenda kuba ziyingirawo tulabe engeri gye tujja okugamba bwe tuba tumaze yunivasite tugenda kyongerayo tutya tugenda kikola tutya ng'ofunye omulimu tunaakolanga tutya okumiitinga nga tuyiseeyiseemu bwe tutyo ssebo nga zeesiriza okusigalanga bwe ndi asumulula byonna ebyansibo bwe dda asangula amaziga gange ayugumya byonna ebyansibo bwe dda nze siyinza okusigala nga bwe ndi omwoyo omutukuvu